Bulijjo omukulu Bobi Wine azze abalabula nti nrm tejja kuwa yadde n'ekikumi oba ekikumi ky'eba ekuwadde ate mwattu olina okukisasula either na bulamu bwo oba na political career yo. Mu mbeera eyo ate kyaddaaki nfanfe wa Bobi Wine gwe baatoba naye emyaka egyayita ono nga si mulala wabula Buchaman. Buchaman ono olunaku olw'eggulo yavuddeyo n'atangaaza eggwanga n'abagamba nti nze essaawa zino nsula ku tebuukye nga nkoko ya mutamiivu olw'ensonga nti buli lukya nninda akasimu Bobi Wine k'agenda okunkubira ng'aŋŋamba nti aa waaluganda komawo eka. Mu mbeera eyo Buchaman yavuddeyo n'agamba nti kituufu kiri nti bampita Presidential Advisor era nga nze mpabula General Museveni naye amazima amatuufu Tibuhaburwa simulabanga nako mu mbeera y'okuba nga tuteeseganya naye oba mmuwabule ku nsonga z'abaana aba ghetto naye ate omusimbi gwo guyitingana ate n'alowooza nti gutuuka eno kumbe waliwo abagwebulizaamu era Buchaman n'agamba nrm talina kyagifunyeemu yadde n'akatono okuggyako ate omukyaya abaali abantu be ab'oku lusegere. So mu mbeera eyo n'agamba ye kyali we Bobi Wine alinze bulinzi kasimu ke yamukubira olwo naye addeyo. Naye nga bamubuuzizza ekibuuzo nti omuntu ataakugoba ate osuubira otya nti anakkubira essimu ng'akukomyawo? Ebibuuzo bibadde bingi naye nga n'omukulu Buchaman tamanyi kyakuddamu okuggyako okuba nga agamba ye mukwano gwe Bobi Wine amulinze amukomyewo baddemu bakole bonna. Progen Media.